Haya basa. Teka nga tuvaddeko nga tandikiddeko wali side Dubai mu weekend. Mu weekend wabaddewo ekivulu side Dubai eyo mu ddungu bayitayo desert safaris. Ekivulu kino banafa ab'ebinnyanya okuli Suna Ben Mbazira Tone. Omukyala muyita Jackie Nana yasobola okuba ate nga yali promoter w'ekivulu kino. Ekivulu ekyo tekitambula bulungi nnyo kati embeera nga yasobola okuba ate ng'etandika. Waliwo omukulu bamuyita Vibes UG ono nno ne promoter atwala abayimbi ebweru w'eggwanga abatwala e Dubai. Ku lunaku olwennyini waliwo ekivulu kyali mu Abu Dhabi. Waliwo gwe bayita DJ Mark baali bamututte, waliwo ne gwe bayita Alan Tonix baali bagenda kuyimbira mu club agiyita Tubes Club, baali bagenda kuyimbira ku club Abu Dhabi. Ne mu kivulu wali ku DXB Winter Fest ekivulu ebyo baali balina obiyimbako ku lunaku lwe lumu nga ne Basuna Ben bali eri mu Desert Safaris. Ekivulu ekyo kati omutegesi w'ebivulu ono mukulu gwe bayita Vibes, waliwo abavubuka bali kaliwali kati ono Vibes UG nasobola okuba teyagenda ku Facebook n'agamba nti mukulikeyo mwenna abadde mu kivulu kya Suna Ben tebaddangamu okwerijja. Omukulu yagamba ebigambo kanabe mpozi n'ekirala mukulikeyo mu Suna Ben eno ebadde ensasagga ennyini tewerijja. We are Vibes UG with a new generation. Ne bongerako n'agamba basi bamaze ne zibatikkula oba nze bintabudde. Era ne bagattako ne bagamba nti ebivulu byasaze Basuna Ben ne Mbazira Tone. Nange ku makya kwe kubayisaamu ne batubuulira n'agamba nti eno e Dubai waliyo entalo eziriyo kati omutegesi oyo yali ategese ku lunaku lwe lumu ekivulu bwe kyamusaze kwe kuba ate ng'atandika ebigambo. Kaba tugambe bali kutwagala tubagala nnyo naffe gye tuli eno omutima gutulumira waka obukosi mukimanyi east west ewaka yewasinga. Essaawa eno ekituleese ku ssaawa eno okubabuuliramu twajja e Dubai wano era gye tukyatambuza mirimu. Naye okuva lwe twatuuka eno tulina kye tuzudde abategesi b'eno n'ab'e Uganda enneeyisa efaanagana naye ndowooza era kiriwo lwakuba nti bonna baakola ki? Bonna b'e Uganda. Ate era oli bw'abanga yazunga n'ava e Uganda n'ajja eno n'ogutima gw'ogubi era asigala akolera ddala ogutima ogubi. Asigala ye omutuufu. Bakyali baffe twatuuse eno ne twazza omukyala Jackie yatuleese bulungi nnyo. Omukyala mutegesi mulungi era Dubai akyasinze. Kati twatuusewo ne tusanga eno waliyo obuvubuka era obweyiyayiya ng'era bw'omanyi simanyi vibe biki simanyi biki bitya boogera nnyo ebigambo ku social media b'amaanyi naye mu bikolwa tebakola. Weewaawo kati abamuvubuka omu naye ng'aliko obumuwerekerako nga 10 simanyi kirimu biki nga bonna baleeta omuyimbi ne bamutunuulira nga yaliko ekyokulya kyabwe. Abategesi batambuza ekiboozi ne bagamba nti Basuna Ben bapromota babadduseeko era bagenda basondera tiketi. Ebyo byavuddeyo kuba ate nga batangaaza nga bagamba just ziri ntalo za promota yategese ku lunaku lwe lumu n'ebinyaanyaanya kati ekivulu ekyamusaze eri yaleese abayimbi Alan Tonix, DJ Mark nga ne mu Uganda tewaliwo yali ategese n'ajjuza babano bakyagamba. Twatuuka ku gulawundi ku lunaku lwe lumu nga bategese Alan Tonix nga naffe balina ne DJ omuweeyo bali eyo abaana kakati nga naffe batuteeseteese mu desert safari. Kati ng'ensonga yatutwaza mu desert omukyala yali ayiiya ng'ayagala tukeese kuba bafaani baffe abamanyi era bakeesezza. Ka vibe ke mwateeka ku Facebook ako nga mulaga amaanyi nti abaana beeka bayingiddewo kaaka nga abasajja aleeta obuzibu baatandika okutuvuma nga nekyo tenatandika abo tebalina bambazira tebalina kye batugamba Basuna Ben mugende kikakasa mufe bakabaka b'okuteekateeka ene Dubai bawoganye. Mukama Katonda bw'atalwakeesa olunaku lukedde olunaku lwakyo lutuuse baasi zasimbulanga ku union waliwe zikirira ziserengeta ekibuga kumbe kusigala nga kikalu. Munnanga abategeka omuyimbi ne DJ waabwe njagala okutegeeza endongo bagyedigididde lifanga ate eri ekiri eri mu safari n'abaana benyini ababadde mu safari mu desert abagamba mwe basajja mmwe n'endongo teri yali agikubyeko wane. Aya basa abakulu nga bategeeza eggwanga ebibadde bibatambulizaako mbu ekivulu kyabasaze eky'ebinyaanyaanya bakyatubuulira. Kati abasajja abo balina akakojo ke balagera ne bakozesa. Omanyi mwa embeera y'abaana gye batuukirangamu eri bajjanga mu biwagu
basereta nesoka nesulawo bambi nedda kakati bwe yabatuusanga ku ddungu walingawo n'ebimotoka ebyabajjangawo batambuza okubayisa mu musenyu kuba si buli motoka njeyita mu musenyu ogwo kati buli motoka yayisangawo abaana bana kati bagenda motoka yakaleetayo abaana ba mirundi ebiri ne bajja ne bakwata obuvidiyo awo kubanga buli mbeera y'ekampala bweri oli addira ku ssaawa 10 nga n'emu awo akalongezi najja n'akubayo ekifaananyi nadduka n'azunza ekyo abaana kuba buli yaliyingiranga ng'adigidirawo kati oli yagenda abaana bakayingira batono najja n'akwata oluvidiyo ku makyalo yakezaayo ab'ebinyaanyanya Dubai yabokyezza ebintu byagizeemu ne promota waabwe Jackie Jana mbu yadduse bwera tugenda basondera ssente ezibazaayo kugamba n'owulirira ddala ebigambo by'abawumba tuutu kati Jackie ekisookera ddala tasobola kudduka ku muntu Yesuna Beni n'embazira Tone bali Dubai ku binyanyanyanya ababadde bapromota batambuza amawulire nti ekivulu kyabasaze ne promota n'abaddukako bakyatubuulira ddala ekyo nakiwulidde kusooka nange gwe nasoose okuliraga bannaye mwebala okunkolera nfunye ssente so ebintu bwebityo bibiri bikwano gyaffe abavubuka beena abali eno bapromoters abalala balina bambi obutalotalo bwebagezako kugunjawo naye ffe ebyaffe mbadde mubiraba by the way videos ezaffe mwazirabye show eyaba Alan Tonix ba DJ Maka gye babadde mu Venom mwalabi yadde ku still photos alikiramu babadde teweza abantu bibiri nkugambye teweza abantu bibiri naye tebafunye yadde hafu yayo bafunye abantu nga 19 bagaya abo kati n'ekitundu kakati bagenze ne badda okuzanyisa kamera nga bazanya n'abantu abali awo bayambiddwa nnyo wabaddeyo gayo no Same owa Mighty Family kakati nga basinga okulaga ennyo musajja wattu bambi naye ngeri gyali artist bwawagabwawaga ng'agiwa omuliro Same gwe wayambye abasajja abo okuba nti wakiri balagako nti waliwo omuntu obuvunanyizibwa aliwo naye ekitali ekyo tiwali yadde kye baligambye ensi eno aya basi zensonga ezo okuvaako e Dubai batukidde mu ntalo z'abapromota ulira gwe njagala ba DJ muveeyo mwogera baali bazeeko eno kati nga DJ Shiv by the way bane ku DJ n'abayimbi abasinga tukoma kulaba bifaananyi nga bali ku nnyonyi nga bagenda okukola kale n'amadda oluusi abamu amadda tugalaba tolaba byabadde gye babadde mubuze okubadde abali bazeeno nga bwe mulaba ne vidiyo eyo omuntu okufuna abantu ab'omu ddungu oba tokoze nnyo kuba omuntu w'omuddungu omu abamu abafa ab'omu Uganda nga 15 kati oli yagenda abaana bakayingira batono najja n'akwata oluvidiyo ku makyalo yakezaayo ab'ebinyaanyanya Dubai yabokyezza ebintu byagizeemu aya basi zensonga ezo okuvaako e Dubai mbinyanyanya ab'ebinyanyanya Yesuna Beni n'embazira Tone bagambye nti ensonga zabadde batambuza nti n'ennyonyi ebakomyawo ebadde ekyababuze olw'ensonga nti promota yadduse n'enkakasa ndowooza abatambuddeko oba ogenda tiketi ebeerako ne ritaani mu nsonga ezo ekivuno ekiba kisaze oba toyinza kukola ki naye ng'ensonga zezo promota bamuyita Vibes oyinza okugenda ku Facebook aliko bamuyita Vibes UG omukulu oyo eyategese ekivulu yaleese Alan Tonix ne DJ gwe batamanyi Kampala DJ Maka ab'e Dubai bagambye